Wase Kigongo ayogedde ku Oulanya nti abadde mpagi nnene mu kukola amateeka era n'asaba gavumenti amateeka gakoze gateekebwe mu nkola. Jacob Oulanya abadde akulira essiga eritesitesi ly'amateeka mu gavumenti. Olwekyo essiga eryo nalyo bakubagiza nnyo. Omuntu bw'afa obuntu bulamu butugamba tulina okumwogerako ebirungi tubale tumumanyiiko. Sipiika okubeera lwe yali omumyuka wa sipiika nakati wafuukidde ddala sipiika wa paalamenti bayisizza amateeka mangi era alina kingi kyakoze mu kuteekateeka essiga eryo eriyisa amateeka ebya gavumenti. Tumwebaza nnyo olw'emirimu emirungi ekyo. Ng'ensasulamu oyinza okumusasulamu oba gavumenti gayinza okumusasula n'erinnya lye okulikuuma kwe kulaba nti amateeka agayisiddwa gateekebwa mu nkola nga bwe galina okuteekebwa mu nkola. Olwo sipiika tujja kuba tumusasudde Mukama Katonda amusonyiwe ebyo byamusobako omwoyo gwe agulamuze kisa. Ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka. Ye munnamateeka Peter Walubiringa era mukulembeze mu kibiina ekya Uganda People's Congress nga kino omugenzi Jacob Oulanya yaliko memba waakyo agambye nti ng'ekibiina ekya UPC babadde balina essuubi nti Oulanya abadde ayinza okudda mu kibiina kyabwe kino gye yalinga memba kubanga bulijjo ekyasooka kye kikulu akakowekowe ke kakulira ekirevu. Ng'ekibiina tunywereddwa olw'okufiirwa yali memba waffe Oulanya nga muvubuka yeesoga UPC ne tumutendeka n'ayiga ebyobufuzi ne tumutwala mu Parliament n'akola bulungi. Weewaawo ekiseera kyatuuka n'atendererwa ne bamusendasenda n'agenda mu NRM. Naye nga wadde abadde mu NRM nga kali ak'okulowooleza eggwanga lye kamala oluusi ne kavaayo n'ayogera ku byenguzi n'ayogera ku butakolera ggwanga bulungi n'akuuma ebiseera kitalo nti afudde nga tanafuna mu kisa kukomawokka. Abantu ng'Oulanya be tubadde tusuubira tibajja kukomawo eka bakole. Yakulira bannamawulire abagasakira mu Paalamenti ya Uganda Moses Mulonda agambye nti Lamuonyi Lokoli Jacob Oulanya bagenda kumujjukira ng'omuntu abadde tasiba busungu era abadde abagatta. Kisookera ddala Jacob Oulanya abadde ayagala nnyo okukyusa Paalamenti era buli lwe tubadde twogera naye okuva lwe yafuuka sipiika wa Paalamenti nga missoni ye agala Paalamenti okugikyusa okubeera nti eteesa ebintu ebisobola okukyusa obulamu bw'omuntu wa bulijjo. Kyakusaalirwa nti tasobodde kufuna budde lw'otokire eky'okukiteeka mu nkola. Ekirala abadde musajja ayagala ennyo okugatta abantu mu ngeri ey'enjawulo era nga tasiba busungu olw'ensonga eyo ayagala nnyo okugatta nga ne bw'oba bamunyiiza ku ekyokulabirako. Nali ba President wa Uganda Parliamentary Press Association ne baddamu ne banonda ekisanja ekyokubiri kiba kya myaka ebiri naye bangi baali babongese eŋŋamba awo nga bamugamba nti mutondo oyo yali omu ku baali bawagira Kadaga ate nze nno saali involved mu campaigns zaabwe sirina n'omu gwe nawagira naye nga bw'omanyi naye bwe nagendayo okumulabaza nindimugambako eyo n'agamba ebyo nze saagala nakubiwuliriza obulamu bwanjagala nnyo okubeera nti nfokasinga kubigatta abantu. Ye Tom Kayonge yaliko omubaka wa Paalamenti owa Lubaga North era nga yali memba ku kakiiko ka ssetteesezo ak'ebyamateeka mu biseera ebyo akaakulemberwanga Jacob Oulanya agambye nti Lamuonyi Lokoli Jacob Oulanya abadde tasosola babaka banne abava mu bibiina eby'enjawulo. Sajja mugezi era afudde n'obugezi bwe naye kyenziyukira Ssaawa gye twabeera naye mu Paalamenti yali musajja ayagala buli muntu ng'ate ayagaliza era walunaku olumu yagenda ebweru yagenda mu Amerika bwe yakomawo yajja n'omugugu gw'amataayi n'ateeka awo n'agaba buli muntu alondemu gy'ayagala. Nze simanyi kala zammwe oba muli ba bibiina ki naye oyinza okulondamu okusinziira ku kalayo. Ye omubaka wa Paalamenti omukyalo wa Amawulire Catherine agambye nti balinda ebinaava mu lukiiko lwa kabinenti olwaleero nga aba disitulikiti omugenzi gy'abadde asibuka bagenda kulaba engeri gye banaamuwerekeramu ono abadde sipiika wa Paalamenti ya Uganda. Operations are ongoing. The first meeting was yesterday in the village. Today there's another meeting. We're preparing, waiting for government to give us the burial program, to give him the most befitting send-off. He was a very good orator. He was a public manager. He was, a man who was after development. And he was a leader, a great leader. He was a great leader.
y'omulabirizi wa Northern Uganda nga bulabirizi obwe butwala ekitundu Jacob Oulanya kyabadde akiikirira mu Paalamenti. Kitaffe mu Katonda Godfrey Lowom agambye nti ebbendobendo lyakyo lina obulabirizi obwa Northern Uganda baviiriddwako omuntu abadde abakwatiddwa mu mulimu ntambuza y'emirimu gy'ensi eno. This is a painful experience for us as a diocese. It's a painful experience for us as a Chori community, but I know the whole of Uganda is in mourning because he was the Speaker of the National Parliament. Saabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Kitaffe mu Katonda Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalumbowa agambye nti okufa kwa Sipiika Lamunyire Okoli Jacob Oulanya dibu eddene eri ekkanisa ya Uganda naddala nga kye gyeviibweko n'eyali gavana owa Banka ya Uganda enkulu Professor Manuel Tumusiime Mutebire. Tusaaliddwa nnyo amawulire agatutuuse olamunaffe n'amujjukira nnyo ng'omuntu alina okwewaayo okuweereza Katonda ate nga musajja mugabi. Abadde ayambanya abantu era tuyamba nnyo ebitundu by'e Northern Uganda okulaba nti omulabirizi wayo tekibaayo nga tuyita mu kuteesa. Jacob Lokoli Oulanya abadde ayagala nnyo bannamawulire era nga gye buvuddeko yakwasizaako ekibiina ekitaba bannamawulire abakristaayo ekya Chowuma n'ensimbi obukadde bw'eza Uganda 5 okuddukanya emirimu gy'ekibiina n'obuweereza era pulezidenti w'ekibiina kino Zambali Blasio Mukasa agambye nti ekibiina kifiiriddwa ow'Oluganda. Kufa amawulire g'okufa kwe gatukubye wala era gatuleesa amaziga agatakoma. Twalinayo omwaka ogwedde nga tutongoza ekibiina kino ekya Chowuma era ne yeeyama okusigala nga akolagana naffe. Kitalo nnyo kubanga n'omwaka tuguweze ate nga atuvudde ku maaso. Oulanya afiiridde ku myaka egy'obukulu 57 era nga abadde yazizzaawo essinzizo lya Paalamenti nga wabaawo n'okusinza okwenjawulo buli lunaku nga n'oluusi ye kennyini abadde akulemberamu okuyimba mu kusaba kuno. Zo bendera zonna ku Paalamenti ya Uganda zeewuubira mu makkati g'emirongooti ng'akabonero ak'okungubagira Jacob Oulanya abadde omukubiriza wa Paalamenti eno. Embeera ya kiyongobero kyennyini mu Paalamenti omuli abaka ba Paalamenti abakozi wamu n'abasirikale abakuuma Paalamenti nga bonna bali mu kyobeera kyennyini. Paalamenti mu kiseera kino tennafulumya nteekateeka ennungamu ey'okungubagira Lokoli Jacob Oulanya naye nga akabonero akasooseza ebbendera okwewuubira mu makkati g'emirongooti ekiraga nti okukungubaga kutandise. Wabaddewo akasiriikiro ne mu Paalamenti ey'omukago ogutaba Paalamenti ez'ensi yonna ogwa Interparliamentary Union abaka be babadde nga bakungubagira Sipiika wa Paalamenti ya Uganda Lokoli Jacob Oulanya. Pulezidenti wa Paalamenti eno Duarte Pacheco asaasidde bammemba banne mu Paalamenti eno ya Interparliamentary Union wamu n'aba Paalamenti ya Uganda olw'okufiirwa Lokoli Jacob Oulanya. Uganda mu Paalamenti eyo ekiikirirwa ababaka okuli Munnanuupu Flavia Nabagabe Kalule ne Patrick Nsanja nga be bakiikirira Uganda. Ye Minisita w'ebyamawulire n'okulungamya ensi eno era nga ye mwogezi w'olukiiko lwa Kabineti Dr. Chris Balyomunsi ayogedde ku lutuula lw'enkya ya leero n'ebigendererwa byalwo nga bwe luyitiddwa. We are just going for a cabinet sitting a few minutes from now, and we shall be able to discuss the arrangements, and the government shall come up with a program which we shall announce to the country. But the first issue which we are sorting out is that the Constitution says in Article 82 that the Parliament shall not transact any business once the office of the Speaker is vacant. Manya obubono obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Ssaabalamuzi yakubiriza okulondebwa kwa Sipiika wa Paalamenti nga munnamateeka George Musibwa annyonnyola. Okusinziira ku ssemateeka wa Uganda senga ofisi ya Sipiika ekiseera kyonna ebeera nkalu nga tewali muntu aliwo mu kifo nga Sipiika
tewali kirina kukolebwa mu Parliament okutuusa nga okulonda sipiika omupya kukoleddwa. Era okulonda kuno kukubirizibwa Ssaabalamuzi, era sipiika oyo n'alondebwa. Bw'amala okulondebwa, singa ofiisi ya Deputy Speaker n'ebeera nkalu, sipiika oba omukubiriza w'olukiiko alondeddwa ate n'akubiriza okulonda kw'omumyuka we. Era tewali kirina kukolebwa mu Parliament kirala kyonna kyonna okusooka okutuula okulonda omukubiriza omupya w'olukiiko singa ekifo ekyo kibeera kikalu. Entiisa ebuutikidde abantu b'e Busega mu Kampala enkya y'olunaku olwaleero. Emmotoka esaabadde abantu 7 n'ebamenyaamenya era nga bano baddusiddwa mu malwaliro nga biwala ttaka. Omusasi waffe Sharif Lukenge yalina ebikirawo. Embeera ebadde ya ntiisa nnyo wano mu nkulungo ey'e Busega. Akamotoka akamanyiddwa nga ka Runks kano keefaananyirizaako akamotoka ka Alex akabadde kafubutuka ku ludda olw'e Masaka. Kigambibwa nti kano katomedde abantu 2 mu bitundu ebyekyengera. Kabadde kagezaako okudduka olw'abagoba ba bodaboda abagambibwa nti babadde bakagoba okuva e Busega waakiri kajje kajjanjabe abantu bekatomedde. Wabula katuuse wano mu nkulungo ey'e Busega kasazeewo okuvuga wanuwe awo asaabalidde abagoba ba bodaboda abawerako pikipiki eziringa 6 ezazaabizza yingene. Akubye omubuulizi w'enjiri abadde ku kkubo n'abantu abalala n'abasaabala era agenze okusiba ng'abantu 7 embeera gy'abatuusizzaako si nnungi n'akamu. Abamu abakutudde amagulu, abalala abakutudde emikono. Kyokka ab'ekyengera gy'abadde akawamatula bo bagamba nti ate omu ku baatomedde oyo aluguzeemu obulamu. Abagoba ba bodaboda n'abantu ba bulijjo bakwatiridde mu kitundu kino eky'e Busega nga bagamba nti omugoba w'emmotoka eno yandiba ng'abaddeko ekikyamu. Afudde ekyengera ng'atomedde kati azze avuga wanuwe okuva eri ku lw'e Masaka. Waliwo wabaddeko wa boda emu emukubye emuleetedde ku boneti okuva waggulu naye mukasukawo kabushaawo naye nga kabaddemu bodaboda zibadde 6 abalumiziddwa babadde 7. Omusajja yonyine mmotoka kubanga singa waliwo abudde ku ashi abajja abatidde eri kwa polisi babakubidde bagaye emmotoka bwegyesa abantu 2 eyo bakuyisa kyengera gyava. Ng'oggyeko akabenje kano akagudde ebitundu eby'e Busega okuva Emmengo okutuuka wano e Busega wabaddewo obubenje 3 enkya y'olunaku olwaleero nga buno bubaddemu ababodaboda kw'ossa ab'emmotoka. Ku lwa 88 akatonyeze 8 y'obujjajja lwasa mayinja. Nze Munnabudde Olukenge Sharifu wa ne Busega. Mu katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiiwa bannayuganda. Ekibiina ky'amawanga amagatte kyatuula ne kibaga ekiteeso okuvumirira ebikolwa ebya Russia okutabaala Ukraine ebifuuse kasonsomolera ng'eriggwa ly'ettovu lisonsomolera ne gye litafumise. Ensi 141 ze zaawagira ekiteeso kino, endala eziwerera ddala 4 zo ne zikiwakanya, endala 35 okuli ne Uganda ne zisalawo zo zireme kubaako na ludda ne zibeera nampawengwa ng'ekituuti kya mayiro. Mu katundu kaffe kanaaka nze nga bwe ndaba tukuleetedde minisita w'ensonga ez'ebweru ku ludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Nkunyingi Muwada nga yanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Joseph Lukyamuzi ku nsonga zino. Gwenga minisita w'ensonga z'amawanga amalala ku ludda oluvuganya gavumenti, ensonga eno mugyogerako kyokubera nti Uganda teyasobola kulaga ludda weegwa nga nabalagenda walafu ekyo bayaavu n'obulagajja bu Uganda bwe yateekawo naddala ku bannansi baffe abakwatibwa mu ntalo lwa Ukraine tebayambiddwako n'akamu n'akeddagala. Tetulowooza nti entambuza y'emirimu ya military erimu wano obutamanya kyakukola ali n'obutafaayo nakulembeza bulungi bwa tetuvumirira ennyo. Twesanze nti n'okumanya obumanya nti waliwo bannayuganda gavumenti eno yali yakujjukiza so ng'ate esuubirwa okuba nga eneeteefuteefu mu mbeera ezo. Kyannaku nti Ministry of Foreign Affairs yaffe abagiraaninga basirikale tebamanyi diplomasi ate n'ebimbasota olushuutya mu military colleges olowooza tebabatendeka nsonga z'amawanga amalala. Yejjoodo ng'ennaku ezo wiiki ntirinyaoleka yagenda mu na president wa Ukraine n'amuyitako. President wa Bufalansa yamala mujjukiza era twaswala abantu bonna ne tuswala kati yakagamba nti abo bamanyi diplomasi masti okusaginenzo bayasoma omusirikale diplomasi enkolagana y'amawanga n'amawanga n'inteesi z'eggwanga oba ebirubira bya Uganda mu mawanga amalala ebyo binene embase zaffe
abakozi mu Foreign Affairs Committee twakigwamu nti abakozi bangi abakolayo batabani bazzukulu bano bambasada basirika abantu abatamanyi kyakola. That's why embassy zaffe zibanzigale teziba za research tebali wadde twavuwone kya mu region neyo region erimu Ukraine Russia n'amawanga amalala mulimu already tulinamu presence yaffe diplomatic presence y'amaanyi naye tebalina wadde research diplomatic presence tuli Russia tetuli Ukraine ati ugambye eyo ba region yonna region namba yonna embassy zaffe ziba zitwala etundutundu. Era mu African Union eyo waliyo okusika omuguwa amawanga ga Africa oba gawa Israel observer status oba nedda. Ku nsonga ya Israel ne nsonga ya Palestine mwenga National Unity Platform mujina ko position. I'm going to cross-checking to confirm our position as time ya. Okay, kakati kubanga go yogedde nnyo nti no n'abatukiikirira tebatuukiridde. Mwe mwali mutulazeeko abandi badde ba diplomatic staff bamwe singa mubadde abali mu government. Of course, principles yaffe kutambulira zirimu ezitambula nnyo mu kusasiba mu ddembe ly'obuntu ne mu nfuga y'amateeka era n'okusasibwa obwetwaze bw'amawanga awamu n'okussa ekitiibwa ku bwetaavu bw'okuba nti tuwangaala nga global village oba ensi eyawamu nga buli nsonga yonna ekwata ku bulungi bw'eggwanga lyonna n'oku bulungi bw'abannansi bonna abawangalya mu ensi eba nsonga etukwatirako ddala kyobalaba nga naffe emu ku bitukwatako tusaba nnyo amawanga amalala okuba nti kyankizo nnyo ffe twagala nnyo ng'ate pulezidenti yaffe buli region era nga ekulembeza ebiruubirirwa bya bannayuganda nga bannayuganda tekirina makulu okuba n'embase nga tekola bannayuganda wabula ng'ate etuukiriza biruubirira byabo abantu abali mu buyinza. Twagala nnyo enkolagana yaffe ne pulezidenti yaffe ebeereyo okulwa bulungi bwa bannayuganda. Munnayuganda amanye nti bwe tulina pulezidenti yonna ebiru eby'eggwanga nga Uganda buba busuubuzi nga tubusosowaza ku lwa bannayuganda okuba bulambuzi busosowaza ku lwa bannayuganda ne ku ggwanga yaffe Uganda. Buba byakwerinda byakwerinda bya bannayuganda si byabali mu buyinza wabula ebya bannayuganda bonna. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basapama gaagano. Abaddusi b'emisinde basatu bawangulidde Uganda emidaali ku mutendera gw'ensi yonna nga bano abasatu kuliko Andrew Rotich Kwemoyi, Alima Nakai ne Perfi Chemutayi. Omuddusi Andrew Rotich Kwemoyi awangudde omudaali ogwa zaabu mu mpaka eza World Half Marathon ezibadde Bufalansa aziddukidde eddakiika 5:09 ne sekonda 3:7 ate nga munnayuganda omulala yeetabye emisinde gino Isaac Kibeti akutte ekifo kya kutaano ng'addukidde essaawa 1 ne sekonda 20. Mu ngeri y'emu Perfi Chemutayi awangulidde Uganda omudaali ogwa zaabu mu mpaka ez'Olympics ono yagiwangulira Uganda omudaali ogwa zaabu mu mpaka ez'Olympics kati awangudde omudaali ogwa feeza mu kilomita 5 era mu mpaka zino ez'Ebufalansa. Muzzukulu wa Jjajja Kayiira Alima Nakai awangudde omudaali ogw'ekikomo bw'ati akutte ekifo kya kusatu mu kudduka mita 8 mu mpaka eza World Indoor Championships ezibadde Serbia. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennono ezaffe eza wano. Lumama ye mwami wa Ssaabasajja Kabaka afuga essaza Kabula ng'essaza lino omugabe wa Ankole ye yali wa Kabaka wa Buganda oluvannyuma lw'abasomi okulibeeramu ebbanga nga badduse entalo z'eddiini. Erinnya Lumama lyaweebwa ow'essaza Kabula okutegeeza nti Kabaka amaamidde emitala n'emitendera mingi ddala mu nsi ye Buganda era Lumama linnya lya Kabaka eritegeeza nti afuga ensi nnene. Nga tugenda mugebweru sooka ojjukire bino nga bikutuusibwako Ugachik Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 21 omwezi ogwokusatu ogwa Mugulansigo omwaka ogw'2022 bwe lwali bwe luti mu 1979 gy'emyaka 48 egyakayita Pulezidenti Awongo Abu Jalal Idi Amin Dada Nyabirowume yawandiika ebbaluwa entelegulamu eri Pulezidenti Richard Nixon wa America ng'amuyira olunyata olw'ebizibu bya Watergate mwe baali balumiririza gavumenti ya Nixon okwenyigira mu kumenya woofiisi ez'ekibiina ekya Democratic Party. Pulezidenti Amin mu bbaluwa ye yategeeza Pulezidenti Nixon nti bw'abanga ayagala America ezzeewo ekitiibwa kyayo nti ekkiriza America efune gavumenti empya ng'okusinga esenseddwa Abamerika abaddugavu abakyali mu kunsa.
Nga wayise emyezi 3 n'ekitundu Amini yaweereza President Nixon ebbaluwa entelegramu endala ng'akulisa Amerika okutuuka ku meefuga gaayo mwe yanenyeza Amerika nti okuwakula entalo wano na wali saako okwenyigira mu kusaanyawo obulamu naddala mu nsi ezikyakula so nga Amerika yandibadde ekolerera kulwanyisa ndwadde enjala n'obutamanya mu nsi yonna. Amini yafundikira ayagaliza Nixon okuwona amangu okuva mu mivuyo gya Watergate nga kino nno kyanyiza nnyo gavumenti ya Nixon n'esazaamu n'entegeka ze yalina okuddamu okusindika mu Uganda omubaka omutongole akiikirira gavumenti ya Amerika. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti 7 noti 2 699 337. Omukulembeze wa Ukraine President Volodymyr Zelensky agambye nti singa enteeseganya wakati wa Russia ne Ukraine tezikomya lutalo oluliwo kati ensi erindirire ssematalo owookusatu bw'atyo n'asaba buli akwatibwako okukomya okulangajjanga afumita ekitaliibwa. President Zelensky agambye nti mwetegefu okwongera okwogerezeganya ne munnaafu ga Russia President Vladimir Putin kyokka nga singa enteeseganya zigwa butaka ne zitavaamu kiramu alabira ddala nga tewali kubuusabuusa olutalo lwa Ukraine lugenda kufuukamu ssematalo owookusatu. Wabula Zelensky alabudde nti yadde nga kaakano embeera nzibu nnyo e Ukraine naye si mwetegefu okuwaayo yadde yinki emu bw'eti ey'ettaka lya Ukraine eri Russia ng'awo ebintu byakufuuka mpala kitale ng'eddiba ly'emmere amaviivi z'emmambo. Bino we bijjidde nga Ukraine yakaziimuula nsaleesale eyabaweereddwa Russia ng'owabalwanyi baabwe okuwanika baweeyo ekibuga Mariupol eri Russia nti olwo ne Russia ekkiriza obuyambi okutuusibwa ku bantu emitwalo n'emitwalo be bisobedde. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Famma gaagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bakizudde nti okutunula ku bintu ebya langi eya kiragala tikiyamba omuntu anyiize okukendeeza ku busungu obukambwe n'obunyiivu saako okumalawo amangu okusoberwa mu bwongo omuntu kw'aba afunye. Abayivu mu buto abaasooka okusanirira enviiri zaabwe nga bakozesa ebisududu bya ffene okunoonyereza kwa luno bakoledde ku West Virginia University mu America okugezesa kwabwe ne bakolera ku balwadde abajjanjabi wamu n'abalambula abalwadde abali mu 1,000. Aboogi b'obwongo bagamba nti bakizudde nti ebimera ebya kiragala bye batutte mu malwaliro birina engeri gye bizizza engulu abalwadde ne batandika okuwulira obulamu obujja essungu okwekyawa n'okwenyiwa ebiva ku bulwadde ne bikendeera ku misinde emingi. Abadde wakati mu kunoonyereza kw'omulundi guno Dr. Sham Giyangi agambye nti n'abajjanjabi abalwadde okulaba ku bimera ebya kiragala kibatebenkezza omutima nga kyongedde okulaga omugaso gw'okukuuma ebibira n'ebimera ebirala ebinyweza obutonde bw'ensi. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.